Inze. Ani ya jia wakawa ngani? Nonya kumchala Alice. Omwaga zaati. Mbade sawa sembele kwa wanino kumbi. Aoya kala kuzita. Neda nya. Chichi. Nsaba kugera muko na katunu. Uyogere nango kulechi. Mama sio kugure huko katunu. Ah, ni kuogera na yoga wesimbe wa guru. Mama. Eh. Hey. Atoli munda toyikwiriza kufuruma muko. Anga ndaba na baba kamera mwagala kunja baza chisima mwali ba ba ba. Ba kwa tabaka la kukola chi. Mama. Murujiro tulumanye kufuruma. So could you do any more? Nzijewa. Sinimu. Ah, ndabo ya inegitangaza njagazati. Mama, so could you do any more? So could you do any more? O sivye jenya. Sivye, ungani kwa huzango yimi. Awana wakate mchia inaampisa. Nanti katina wali muna. Eh. So could you do any more? Ate wanga kwa ino kumpa mateka. Why not come from a taker? Not done yet. Hey, may you go get a man with a chick and be the sack of city. Why is so that you need a scene? Why did that? Oh, see your tailing. Ah, the cacanaco and see. Avana Catamicha in answer the Maga Mugosa immediately. We serve a sock of take care of Jangaza and the Silkuman from Chicho in Jagaza. Attend the road for days. Let your tata. Jerry, come now. Carly, so go again for day. Mama gambe sina bisana yatenda banga nawe. Kandi munanga omuntu gwe simanyi sikutegeera. Ndabe nakuzana abantu muamba abantu ate mu bama nyumba ga abantu sibitegeera. Eh katika kati so. Sokwe kalango ze kutwala nyumba yangu. Nyumba sina chenja gaza kuwanga. Ntegedde butegeezi lero nti obeera wanene. Era singo baddo obeera mukazi go wenalize. Ntegedde butegeezi kati. Ntegedde butegeezi. Yedo ina namba yange. Era singa mbadde njira na. Nesse chibinti ngenda kena nayo ni. Eh. Mutara kati kuyambe muchi. Njagala kuogera ku nsonga za muwalawo. Muwalawo anga ninga nyina abana banji. Abana abanga basinga tebabira na wano. Obadde ogamba mwana chi. Oyina banji. Mm. Naye chimanya amida omumanyi. Amida. Nga tali wano. Tali wano. Ali bweru yali nyadde bati abana abange tebabira mu. Kati namu onomusanga wusawena. Nsobola kuingira ku munda. Ne tata. Songa chi mama. Mwandeje sikumanyi. Amido mumanyi ngani? Munange bintu bizibu. Oyize nokwesanga nze muko. Muko nga wabiwani ebintu. Taina tata. Tata bina nange mama nyino chimanya. Nitali kati tusobola okuyingira koko. Naye bannanga abakobe nakuzenebwa abamwana wange kati mwana gwe yayagala mu kiggo. Atalina na mpisa mwana noyimira noyagala utimbusimanya ojja kubeera mukobeera mukote. Mama mukubuziza mirembe naye kugamba nti je baleko si byotya awo nkuze buzi. Ng'oyimiridde fukamira wansi osobola okumbuuza. Ne mama ekintu ky'ongamba nga kizibu. Kizibu ki? Kubanga chimanyi nemba neombese nenkubuza chimanyi. Akakanya. Nza abana abange wano. Baba baba bambuza balina okubanga bakakanye wansi. Ma. Wanji. Lwaki tetugenda nene embeera eriwo ne tuyingiramu ko katono wansi. Nedda tata. Omuntu nga alina okuba omuntu ekitiibwa. Buli muntu yenna omukyala yenna abanyoko. Oba buli musajja yenna nga mukulu alina okubanga kitaawo. Ma. Wanji. Ikirungi nakubuuzizza mu ngeri gye nakubuuzizzaamu ekyo tukireke tuyingire mu wera. Keeka kwakuliza kw'otaddewo. Kati oli aba agoze naye yenna akutte mu nsawo andaba nga wakiki yenna tafaayo nakufaayo kati ng'oyo omuleeta mu maka gange. Kati mama kiki ky'oyagala kukola. Okakanako nobuuza omuntu nimanya nti nanga omuntu azze wano muntu w'abantu abuuza kuba naye gwe n'oyimirira bw'otyo n'ombuuza. Naye ate era nze ng'otyo ng'oli ali mu nsawo akwasa yenna agamba ha akobakeekaani. Naye kasita nze siwe kati asigale nyingire. Ne tusobola okukwatagana bulungi.
Nati muna gwa zesi kumani gwani. Nze segawa mwanishi. Gwe segawa? Owawa. Nde Kampala. Kampala. Nze onzabe Kampala mbali mkochi. Simina kote kwa yabana manga wa singa bali tebali muno. Oyagalachi. Njagala kogela mkona mga njini beka umona. Mala kubanga oli mukaka mosoro okwogera nange. Mono yo kaka na honja kubanga akukiriza okuyingira wano. Mama nzikaka. Fukamira. Ate noli aleme kola chikunyimirira ko ngayaga gade na ina anziga anyimiride ko ina yera gaya poketi nze ina yera yera gala ga chichi. Neta ina buzibu. Buzibu chinga tunda bwacho. Bobo. Ntuno te ina buzibu. Ntuno jitegede jingamba yamba dobwale wale amazeke yamba lira jamma kaga amuntu. Uongo jabwacho. Kati tomwagadde asigale bwero tuyingire. Gwe bolaba ndozango olaba okuyo bukaluwo. Nozoga nti kamaliga genda nga bwenkola ki. Nange nina abaana abambala n'okusinga gwe. Mama kamu nsobola okajja ko kaba kakunyiziza. Araka kalimu n'okajja ojja kubeera ddanga omuyaye. Kati nkole ki kale tusooke tuyinza. Njagala obe ng'oli mukakamu olyoke oyingira mu nju yange nga tuyogere naawe naye ekyo ky'obadde onneetagisa ekyange ekyamangu ekyo ky'otusobola kumbuusa ndikira ku WhatsApp. WhatsApp number is jina kwa WhatsApp. Kati olwalere nga jjoze wano ngenda jikuwo sobola okumpa byonna byoyagala osindikire ku WhatsApp. Ate mukadde ku WhatsApp kuli. Wendi nnyo n'amaanyi ze fyatuli kati ku digital. Tuli abantu bati. WhatsApp nja jitwala naye kansoke tuyingireko tukakane tetugenda kulya tetugenda kukola ki. Ah, wano munange tulina okubanga tukuwa ekyokulya ng'omubabu naba nkutegedde bulungi ojja kufuna ekyokulya. Naye wato sikutegedde. Oti. Ate n'obukakamu bwo bwe batokkakana ekkubo lirabye lyakuleese. Gyondi manyi naye ensonga eriwo yakusooka okukkakanirako wali munda. Nedda kubanga nti manyi naawe oyimiridde okwoye nkubaliridde amaanyi go ngeri gy'oli omuntu omukulu. Gw'ogandabira amaanyi nti gwegenkana wano gw'ogapima. Sigapima naye nkulabira mu ttuluba lya muzadde wange. Chovola banzi kakani chovola yingira tumalizie bisi. Soko kakane nga bwe nkugambye sagala kuyimirira nga tunjogera nga nawe oyogera. Bwoba tosobola tambula oddeyo gye wavudde. Anti kati mama buli we nfukamire nga toyeefunya. Engatto w'ozibuulira ani. Engatto bagula ngule. Kati ky'oyagala nfukamire. Kakana wansi wano kakana nja kukkiriza. Nisaba kuyingira. Kabo ne tatu tegeera. Ne atira buli. Kati oyo yatego wayise naye nga yita kolesi. Jo, sifukamira omukazi tu kakale. Kale nyo, nafu kusasa kusa. So, wole nyo. Kati yingiri kwa kati. Mbuli, tisegi, kola. Kwa hivale kuzima. Kali, sebo. Naye gwani akuwadde entebe. Bwe nakukkiriza okuyingira ne nkugaana weweewa n'ekifo. Bw'obadde omanyi we nkutegekedde okutuula bw'okonkonye n'ogamba nti weetuuza bwetuuza. Eyo entebe iyo gwe wagigula. Nsonyiwa mu ekyo. Ng'okutte ne mu nsawo. Bannange. Ne bannange. Abaana b'ennaku zino nga temukyalina mpisa. Nsaba okutuulako wansi. Kale tuula. Ndowooza otutuule wano. Oyo ye nga tayogera. Naye tofaayo. Gw'omwogerera. Tofaayo. Kati kaakati. Taata. Obudde obutamala nnyo obudde. Essebo. Ensonga esinga okubaawo. Ensonga ki? Ensonga ya Amida. Amida? Ya Amida. Muwalawo. Muwala wange? Ali ebweru. Akyaliyo. Akola mpola mpola. Naye obuzibu kati obuliwo. Communication yo naye tekyaliwo bulungi nnyo. Lwaki gw'omanyi ati ateriwo? Ateriwo. Lwaki njogera naye? Oli mwana wange si wuwo. Gw'omanyi ati njoyo nti tetukwatagana. Nkimanyi naye. Ensonga enkulu. Endeese. Ensonga ki? Esooka y'abaana. Baana ki? Abaana ba Amida, abaana basatu. Aba Amida nga tebakyaliwo na wano baagenda dda. Ate ekyo nga tubadde tetukimanyiiko. Baagenda kati olwaleero nkuwa amawulire.
Mugamba abaana be bagenda dda nabatwala dda ng'abaana balyanga kinyeenya nga si kyabasobola nga teyandekera ssente. Teyaleka mukozi. Alaga abadde azisindika. Sente ziriri dda wa. Sente abadde azisindika. Ze ziri wa. Buli mwezi abadde asindika sente so mukozi. Oyina olaga nti ayinawe yaziteeka bwaziweerereza. Sirina wendaga naye nawe mutima gw'okimanyi. Disende abadde azisindika. Gw'okimanyi ngaani? Nze ndi mukwano gwe. Mukwano gwe n'osimanze nnyina. Sisinga gwe. Tovola banzize ombuulireku abaana be bali mu mbeera ki. Abaana be bali bulungi. Naye mbeera ate ogambe wabeggyeko. Nabeggya mbawuliza. Mbawuliza gye bali gye baalaga. Lwaki tewamutegeeza nti wano baavaawo? Owange embeera gye baalimu okulya nga balya nnyo. Lwaki tewakimugamba? Namugamba naye n'agamba munnange nange sikyalina ssente. Kyogamba abaana abatasoma mu kiseera kineeno n'abanga asindika emitwalo nkaaga kyogamba abaana bonna okuwala emitwalo ebiri ebiri. Gwe naawe balirira ssente ebintu bya kakati bibiri ya Uganda. Ssente mmeka ze tulina okusaasaanya olunaku? Kale ekyo nkulese. Njagala kulaba abaana balwala endagaano. Njagala kulaba ogiraba ng'ani oba kyetaaga bisatu mu kubiri. Naye mwana mulenzi ng'omanyiira. Ozono mbuuza endagaano. Ojimbuuza ngaano. Sikyogedde mbubi. Mbuuza on behalf of Amida. Amida olwokuba oli mukwano gwe? Njagala kulaba ku ndagaano. Mwana wattu omanyiira mwana gwe. Omanyiira mulenzi gwe omanyiira. Omwana wange n'otandika okumbuuza endagaano ye. Omwana gwe twabonabonanga naye. Ne mufunira bwe kamune ntunda obukeka ne ntunda biki ne funa sente bwaba yagala jafune mwene mwabo sente bukade bwaba dawereza bogamba bwawereza asubira sente za bada kolereza ze zikula wono wendi awange sigambye nti waneno wa yagala endagano ya wana wabula gwengo muzadde kyali wala mutekera tekera bwache manya bada kusimikira akasente kati mbadde nsaba wacho kisoboka nze mutusizo obubaka kubanga gwe tuchagala kuwata masimuge. Mwe mwage nti no yene nyumba mama uja sobole okuzimba. Abana wo bali mu mbeera bwe kati ntege denti abana tebaliwo baabaana baliwa abaana bayo je nabatwale wa muganda wange je babeera ekyalo mama tonnimba je bali yabalekera muganda wo ana gendo kulamaza sikya abasobola deri nga wachali ye miwogo nenu monde zo sente wa muganda stop ngozi kusindikira nga atayimiriza zaaki ayino kwa mazimira yangamba za kunyamba. Nati zali za kuyamba wa mwana abana be. Siwe chali. Boyalanga ba yanga bana abana. Mama, oli muntu. Nze ngeje na mbona abonera. Ebanga lina kati nze nafuka mwana we, nze mwana. Oba to chimanyo kuva kati. Ah mama, tebe ta nsoko gira bidza kunyiza. Chenja gara chiri chiri. Abana bomba vudde ko. Wabula kati endagaano yettaka. No oba to jindazi. Nenjuko okubi kifananyi. Wobanga oyinamu tamwa. Nsobola mukubira. Orayi koyagala kubba bintu bya fegwe. Sina kintu kyengenda kubba. Kati atenda kano jagaza ati gwenze takundaga nganti yo mwegundi oba mukwano gwa. Amida communicating naye. Chobo manya ati njogera naye. Era ne kifana nchenchi ina. Nze ndi ku WhatsApp yali badde abimpereza bina nabimbulira. Nedda wadde kale oli ku WhatsApp. Ekyo si kibi. Naye just cho ino okutegeera nti gali manyi goli mwana. Ono siye mwalawo. Ande si kyalawa bulungi. Uyo. Yoyo yennyini. Kati wabaye ekitegeeza mumanyi. Nebe tuze tuchatinga ku WhatsApp nebe twogera mbeina wanene. Ande busaba kwera nga mwe muri ku group za mwezo ngo chatinga nega tuina wanene. Nze siri bawe siri na kyendi jali. Okuleka okuba mukwano gwe kyetuka. Naye kyeyansabye kiri kimu. Mama obera ku WhatsApp. Naye tomusindikira wadde neka message. Tochamu update yo nayo na. Olokuwa wakitegedde nti anatera okudda. Naye kintu ky'okukola. Anaatera okudda? Yes. Nga nze tanabimbuulirako. Ati kati ate anaabikubuulira atya nga tomuddamu? Yakugulira essimu. Essimu iyo. Yanga ate eba yaani. Omuntu bwagulira ekintu era kiba kikyo. Ate kiba kyani. Ne maama weekaza. Naye omwana agenda tuuka wano amaaso ga ebintu bigambe kukalire ku matama. Sya bitya. Wali badde mugezi ne tukwatagana. N'ongamba nti munnange akapoloti namugulira ka miliyoni mukaaga mufo kyekkumi. N'ennyumba tennaggwa. Ffe tuzootandikira. Kati ye bw'anajja tujja byogera ye naye. Ye bw'anajja bw'anaakomawo. Tujja kuba nga twogera naye nga tutegeeragana nze naye si gwe. Wama nawe gwe kati ne sente gwe wali ozikola.
Sinze, hey. Nechi nkakatako. Otia. Numirirwa. Olumirirwa ngani? Mama oli muzadde. Esebo. Emyaka ebiri simitono. Eh. Omwana oli omanyo bulamu bwe yayita. Atukunyizibwa omwami we. Kosa ne bwa usigalo jiyali yako. Kati sawe no ngamba. Nti akiri fine kiri feya bichi bichi basi kitegeera. Bade nkusaba bengo muzadde kye watandika okimalirize. Bobaba muwabula timwana wange genda kucheyo okole sente tuzimbe nyumba tukole kino tukole ne kiri eri. Chowokola ngo mtu omukuru ati nze nsaba kama uli ogaze yo mugambe ye bwana deni tujja kubyogera ye na nze na ye naye sigwe kubanga sikumanyi nze simanyi mukwano kwa mweguli naye ye mwana gwenzala gwenjokola obibulira sigwe neka tatu abanga contract ya agenda jongera bujja ngagenda sigalayo munanga ajagala kulaba kubichi byo mukoleddewo. Fine, siga mandi takwesiga. Ne communication jiwa Blake nzi. Temucha ayogera, temucha akula chino, obachi yewa chino. Omwana alabi kamularu. Omwana uwo goza. Alabi kamularu. Kubanga nga tuogera, nekulo nga tuayogede na ye. Omwana nga tuayogede na ye. Agamba tete tuchawulisi. Bomwa mayogede na ye, wa mugambi ya konti na abana bewa notebaliwa. Echo na yali yakimanya da kyabana baba olimba mama tolimba baba odera ne mubula no mbuli anti ndi mungu adenja kale okasende kasukali nketa aga akanyama nkagala sende zakaze nabo nabona nazo no muwa na ino kubanga afuna mwako kula ne ndi wano kati sawe eno ye agenda okola mama sende zabona abona nazo abantu bazimbira abana babo amayumba ne baba funira emirimu bakola buli kimu kikakala ko ngo muzadde okuyamba omwana usiwe kidi omwana zanyi no mukolerera. Sigwe, hey. Na ye, uobo ina chokoze, hey. Atata lifuka banja. Duwachi. Atata chichi, chuche wakula chipia nyo. Shi, heba nangu mutabani. Na uo suso kumanyira. Gwe saweno na uyo kongama, saweno nzenye noko lirilo mwana. Sigwe ino moko lirila, na uo wabawa chikula. Hey. Ate si banja, hey. Kuwa guwa muzara, na umuteka kuhunsi. Hey. Atine embera ya jiarimu, wanyo jiraba. Hey. Feturi waneno. Nina petu ina bazadde bafe batu yambanga ku batukula kati nabo oboyina chiwayamba kumwalawo arete kitegeza nti oyina kwesa sura sesa sura naye kugambye bwanadda yenga kungakomyewo tujja kwogera muna ye yabimanye ebyaffe naye gwe tobimanyi muri ba mukwano bokwano naye olweso mazenza lo mwana oyo amanye ebyaffe nze naye. Kati mauli chike mbambudiza, mte nyumba teri yoba jeri. Mauli romo gambe ntinze, banako maonja mauli lechi singa kawo. Abana be, bali buru unji, bata bali buru unji. Abana bali buru unji, kwanga mganda angambu ulira. Chabana wazukuru bali buru unji. Senteze, tezili uochi tegeza chemba mwagamu. Kubango le medo kunga mba wade, kale ndaka kukafana nji, just kafana nji. Kafana nji, sija kakuwa. Oyinacho oyagala oyagala kubba bintu bya mwana wange. Bocho bogambe. Esebo. Ma. Esebo. Manya ndi kyosiga kyokungula. Mm. Zendi nchimanyi onzala. Mm. Uli muzadde jeni. Mm. Na yewo banga wali asente za mwalawo. Mm. Ekintu ekyo si kirungi yadde nakamu. Mm-hmm. Na ketondo. Mm. Wenenye. Mm-hmm. Boba munaka senda akatano kosiga zao. Mm-hmm. Tutandikire kwako. Ngakuwe. Sikamba. Hey. Wabula atandikire kwako. Nze nkugambi. Bwanadda. Fetu manyo tujjo bitetenkanya. O kakasa ma. Bwanadda. Tujjo bitetenkanya nze naye. O kakasa. Nkakasa. O kakasa. Nkakasa. Ndi mugumu ni tunze nkakasa bwanako mawo tulino kutetenkanya nze naye. Igwe naye. Nze naye. Kati ndoza nze chenyezo kugamba. Mm. Ntendagano uwo jinyimi. Mm. Sima nchi cha kukolera kuba siva wano nga sijirina. Nse nagambye da nakikubulide. Mm. Nekigamba omwana bwana akomawo. Tulina okutetenkanya nze naye ffe tumanyibwe tugenda okutetenkanya ebintu byaffe. Era olw'ensonga nti byonna bwe bina biwedde. Njja kwekanga nga gwe kennyini okola ki? Nze mujja kwekanga nze mbaweereza ku WhatsApp era nze mbadde nina ne ngenda okukola. Kakati mama. Wangi. Kyembadde ntese. Eta. Enge ye nyumba kufana na yayo na chikula chayo. Tenza kwa ya mkadu kumi na mbaka. Obado shu ya sene nga mbika. Chukoni? Hey. Njaka lobele mwesimu. Oma nyenda kuzina wabubu kamo liwa bi. Osoro kwe kangemi tuwe mwana mwenebi kula. Nemi kwa mwobi tuwala mwobi ba.
Nze sagara kumpa ndagano jitwala. Ewe nambi manyi. Chenjagara chili chimu. Tandi ku communicating ane mwala umugulira amazima. Bwato mugulide mazima. Nabade nakugulide ne ku twayogedde nabe. Wayogedde naye ne twamugambye konti omwaba nabe wonte balimu. We bali. Nani namugamba nabega tabana bali wa mukuru wange. Mama leka kulimba. Sagara musasike no mwana ugoyina. Gwengani. Nkubulira. Ani kuza gagwani. Njagala mama twewe ekitiibwa. Ehe. Omwana waba yagenda okukola. Amanyi giga we ekitiibwa. Andi nkubuuziza gwe nkuwangaani oba gwe omwangaani. Kati kambuuze ku baana b'olina lwaki gwe obeesinga kwoli ekaike yake. Lwaki bo ono waakuwa enkaaga lwaki ne baleete baba kukiwagattako. Lwaki gwe obeesinga kwoli. Era balina ebyabwe naye n'ono tulina gwe gye twava nze naye. Mwana yava wano ewuwo. Nga yina emyaka 18. Kumi na ita. Mm-hmm. Na kuroba usigali emyaka 3. Na afumbirwa. Tewaliyo. Atena alibadembera yokubojia afumbirwa. Kati mu kisa kinene bwonaga nti nno n'empapula na buli kimu tolina kyogenda kuleeta. Awo mbasi kutegeera oba weretera obuzibu. Andi ekizibu nkugambye ye bwanajja tujja kukola ki? Kubyogera naye sigwe kwanza sigwe sikumanyi. Nze kye namugamba gwamanyi. Naye kati munnange ndaba nga n'obudde obummalidde njagala genda kufumbira bantu bange naye gw'oli wano genda fuluma n'okufuluma genda oyite wali gwe byonna tunabyogera nze naye gwe genda gy'oyagala okugenda genda ebyakulese likuwoolirabe. Naye maama ekintu ky'okoze si kirungi. Ate kitya? Ky'oba omanya si kirungi. Hey. Okugenda kungenda. Hey. Naye osobola okukola byonna naye maanya amazima tegeekweka. Naye musajja wo tumutambula n'ogenda. Bwane mede kunkumanyingani tambula ogende okugenda sina muzibu kuwasibira wane mutambula yato nyizizza mutu akatuno okubanki omwana oyo toyina kintu na kimu kiwali okoze n'abaana be kyemba dengendo besinga kunti mbasange wo tebaliwo adeske na niko ze sente za mtu alagwazi muwa kyogamba tezi kusasura ani nezi sasura wa omwana nakweza sente suka milioni 15 Tazinsa suranga ko, sende tazinsa suranga ko. Abana bade badla, banwa, babwala, tuino kunyoka sukari, akanyo tuketaga. Gwosubira sente zo ziri mmeka, kubintu ya Uganda kati betuliko. Kati mugambe ki? Gwe mugambye, mugambe bwanadda, tujja kwogera naye, sinawe. Nze gwe sikumanyi. Mugambe nti abaana be tebaliwo wanene. Mugambe nti abaana namugamba nga tebaliwo wali wa mukulu wange. Wamama wange muganda wange omukulu. Mugambe nti endagaano n'ennyumba tebiriiyo. Gwe mugambe bwanadda tujja byogera tujja biteesa nze naye. Kale bw'oba ky'ogambye sikinako buzibu. Batulabire ssebo. Tugenda. Hamida. Wandisalo. Nate era nzizeemu ne nkusisinkana. Sasa kusana. Nate wakola chenali sagalu okole. Ate wagenda nusisinka na mama. Ate nga wangamba ogenda soko obule mlozi na kungazizo. Nani na musinka na kwa gomti magwaba mela wali mwenuma. Kwa kuluma. Era nogenda. Ere si muna kubira litiriti kuwa nalaba ngogenda kwe surambuzi. Nani sina chakola. Wakakasa. Kali. Hamida. Wanisiga. Munange enako numa nnyo. Sijja kugumya nti nongenda kulaga birungi byokka. N'enako enuma nnyo. Ate otya. Kyamazima tebisanyusa. Ate si birungi naye. Obulamu bwensi we buto. Yes, sir. Oli mwetegefu. Ni mwetegefu kwa chenjagana njaganda gano yange. Endagaano okulya ennyumba. Yes, ne kati obanga wali okimanyi nti maama we asobola okulya azamanya sente zo, lwaki ate gwe wagezaako kikola? Nsigala ng'ozimusindikira. Nali sikisuubira. Gwe muwo wali tokisuubira. Naye maama gwe waleka ng'olina emyaka 15. Noddamu okugenda ewuwe ng'oli emyaka 25. Gwe era n'ogamba wali tokisuubira. Nali sikisuubira kubanga maama wange oyo nali mwesiga kwayambeererawo nnyo. Kati tugende direct tubanje endagaano oba mbeeko byenkulaga.
Siku malu kubako biondaga. Kati. Kati nanti ugena kubotu nudde waneo. Kubanze bino sibi yange. Bibyo. Right? Neguma. Obulambo insi wote ukulazi. Tuwe na mwela liki. Katika kati. Tembe lino kalide. Okakani. Kati. Munange. Zegenda tukira ku kinyusi. Omanye kye kyali kigenda maaso. Ne mama wo. Mama omulaba? Ali ne mutabani we. Balaga balina bye bateesa. Naye njagala obeere mugumu. Kubanga kye bali bateesaako nga maama agamba mutabani we amugamba. Mutuufu amiida w'anadda tugenda kukola tutya. Munanga tokunyonyola nga yayagala bintu bi tunakola tutya kubanga kizibu kya tulina sente yaziweerezanga nazinkwasa naseka ku account nze nenzijjayo netuzireeta waka netuzikozesa nga nawe kwoli nanga kasente wakampanga ne wangamba nga kakozesa kwate wangamba nti nokakutereka nti ayinza okeetaaga okiwuli n'omutabani n'amugamba maama ekyamazima simanyi butya bwe tugenda kukola. Naye kyewuunyisa benabenanga biriwo ebityo balaga basa kimu banawatanzite manze nja kumunyonyola kasita mwanye naze kwanza tayinza kunzita sijja kugamba nti nange pamukrema wange eyo kubanga munnange ne muno omunyonyola yenga yaga kusenga manye kasendeka ebweru ako sikangu bakayisa mmanyo gampisa okukafuna babonaabona bakola biki fe tuli eno tuli akasendeka ate yayagala bizimbe byatugamba tugenda kukola tutya naye maama ekyokkola tujja gatagata tulale naye nga akasente ako kote kaliwo mu buno obudde mwene embeera ngawomanye bwatata wagiyambaako etutundako wanaamala ebasobola okumala sente mmeka anampade miliyoni munaana miliyoni munaana kubanze wampako miliyoni emu wajja kumala kubanga engeri gye tuli eno mu kibuga awantu awali bali eriwo nnene kati bayinza tuwawo nga miliyoni mmeka nga miliyoni aga abiri Setuna mudizao. Tuj Nae wangamba ko, ntio inawe wa muzimbira. Ya kupanga panga. Ate wali upanga upanzi. Tuwali tupanga panga, tusolo kubeda ukumusi. Katatuma inti anakuma ukati. Bo anakuma unga abana tebali uo. Abana nanina mburi yako kema begeri. Tinapato wali wa mkuru wangi. Nzengane mbate sichimanyi. Nzengane mburi yako, namugamba, nemugamba umanyi. Abana nabatu wale wababa, nga abana bali ya nyo. Kakati panaiba na uliteke ngambo. Nga wangamba, tuwale wapasaji abajia kwa nunga banonyele, mamu nonyele zako. Nga wagamba kuchaka sente. Panaiba nga baba uli zangani, ya wapasaji abajia uli zangani. Beba salumu anu. Zinae na uli zangambo, nima wapasaji abajia wanu. Kasimanyi wakubuza buza, ne, temuaka. Apo berugambo baba chale. Mwachi wakulurugambo nga temuaza kundukila, beba salumu anu. Mamu, tunakola tukia. Nga kye nkugambye nze kye nsuubira kye tuba tukola kati gwe noonya abaguzi. Kati nze noonya abaguzi? Tusobola okutunda taata wange yampaka akapaloti eyo. Tusobola okukatunda. Tunajja akasente? Tunajja akasente. Kale katuyiye tulabe. Gwojja kuleeta abaana naye tuleeta ababbi. Asobola kuleeta bayaayi nange. Tusobola okufuna sente z'omwana tuzimuddizeewo. Bamunaye. Naye ndala tafe tuzikozesa ebyaffe. Mwera nange mbaye neetageera akasente akalala kubamba temanyi agenda kwongera okusindikayo. Kwa muna kono huo sebe singa kumono. Kwa muna yembe na jimanji na awe. Hei tia. Nga bibi yo kusuma webi ya gana. Katimanyi nga agenda kujira nga mbajia wajia kwa.
Nganita gayo milioni ngabiri. Nja kuwa yongeno. Nawo suroko yiye. Ati asina ngenda zija bazili naziteka yiye. Ah areka kwefura mulema. Nawo gende geza ko kwagalo kukola. Ngamu nowe yagenda. Ti yasoma ni yageza ko kuyiya nasobulo gende bwero nakola. Nasoro funa kasende. Anti yo inzoko wa musamu kumanyi. Anti ngugambe nange ngwe akali mu kogambe nja kuongera mwaka kadde. Kubera okimanyi buli kyenji yanzirukira uwo. Ah sagala kulemaza. Njaga nawo utandika okweyiya. Kale mama. Kale. Mama, ne mwanyinazi wa muganda wo balaga basakimu. Aho ndozo betegereza. Mwanyinaze ne ndoza anti ali ku side ntufu. Kubanga bwe yavaawo alagira ddala nti yajja nakubira simu direct ku line yo okya bulungi nnyo. Simanyo bo bongo bwe tebutegeera nti simu eno kati gye nkuba. Njukubo mtu wali mu Uganda chovula beitamu kube namba zeri zili 966. Mm. Eno, eri 256. Neira ya jukubako, neitamu, ne mwogera, nga kulopera mama u. Ni dajeba leko. Obulamu, mtu sinza cheyo. Ninawa kama. Mama ono ndaba yatandika okuwola wola senta, wola abantu sente kuchako. Banga baya fuka manerenda. Olaba nga bakola obukadde obutaano, obukadde obubiri, nenze olulu nagenda yo. Nemugamba mpe ku senta, nipole ku senta naye nagenda olaba nga agaayo. Ndaba nga ye yangamba nti bakulimba abantu b'okukyalo. Naye nga ate ndaba awola sente. Hey, oyina ku sente ze wamusindikiranga. Ezirabika zaaliko zaawulaawula abantu. Kubanga olwolwe nagendayo n'abaana yabajja osimanyi. Hey. Wakagenda ejo n'atera okudda. Munaye abaana agasimanyi yabatwala wa muganda we. Namugamba abaana b'oli yangamba nga kuweereza ssente nti basobola okubeera w'ewaka. N'ate nagenza okugendayo nga ngasimanyi yabatwala wa muganda we, yabatwala wa muganda we. Nemugamba batya ate nga akasente kaaliwo. Naye ate ndaba aziweereza abantu, aziwola abantu, aziwola abantu. Todda n'ogamba nti kwezo sente nalyako wakati bwe zibulawo. Era yankubira. Tiyakulopera mama wo? Yamunopera. Njagala otunule wano eno, tojja biyengeyenge. Nakulopera mama wo, nakugamba nga mama wo mbutuufu bwakola ebintu ebitakola ebitasaana. Okiwulira bulungi nnyo. Bwamaliza okukola ebintu ebitasaana oba nakulopera bwatyo mama we yamusanga we yali atudde. Mama ba ndiye no nekozamu ndabe paka senta ngambiroza ebya kasenta wonga kenna kugambako kasente kati ano kenna kanti no jalagenda mugaji nge bizibu obimanyi nawe pita mutabani kubanga mbadde sikola ne no nyo mulimu gukola nyo gwa mutabani munda kuwe ngamba kuwa okugamba okola gwa munange we kuzabuza oba gwa wabaji oyina abaana ono balabirisanga ki. Anti mama nange munaye. Kyendi mukupanga panga. Gwe mumyaka egyo gyonna gyonna emyaka asatu nago opanga panga biki ebitaggwa. Omwana yatuweereza ssente. Ssente zizo twagenda zikozesa. Kati nkoze ntya? Naye mama ebizibu binsusseeko wakanola nasuze nanjala nziruseyo buddusi. Abazzukulu tebalina kyakulya. Kati obadde oyagala nkole ntya mutabani wange? Olinayo emitwalo nga abiri. Kanyambise. Naye kwa kizibu kyakola buli mwe kuwa ssente tozimpa. Tozinziza kati nkole nti. Mama ebizibu naawe obimanyi eby'abaana. Abazzukulu nga nyingi nnyo.
eringa dining nete muri kintu nakimu kirimu ngabolaba namusanga bwatudde namugamba anti mwana wange buzibu ki era muganda wo yasaba mama wo emitwalaga nazi sobola wati kampoye nitwale nja kuwa nja kusindikaga emitwale itano sante zina malezo ate kwabwezi malomo asaba ina ina choice ndi nsede bezi nakumana kasanze zangu wadekeje na nanga jire ndalisiga nga zine yambisa kwa ninaona abalabe ndabirira ne mama ne yanzisa kalis ne rwaba zukuru ne nja zikusindikira usindikize kusimu mama Nango labi wakana vude yobu vina dusa yobu dusi. Gachiku dusa yote echaachi. Wana basu zinjala. Nagamba ndeka kubena nga mtu wataina nikuna mulema. Njaga loo kwate baku iti romo ni mtu kwa pota ngendo okole. Mwajiri koche muliko mwaga la mkole ni mwajaga jama lidari. Ngato inaje wa genda. Tewa suma. Bunda kiyo ya gala jama lidari. Waliba doga jaga ngambi kuita aloge nukuna na amasi. Kangireno na yebibi. Bunda chiku ya gala kubanga goba kole la kukole lisi. Uweranga ataina mikono juu. Anti mama, yes, soka tuwe kuwebio. Hey. Soka tuwe kubazukuru. Webio nanja kubikola. Anti kugangie, katicho gendo kula. Nina kuweze mtuwa lechi. Etano. Etano. Osobro kula kaka unga, ogulua mkene, ogule kone namanda, ogule kone vijanja. Mso wabana basobro kuwanga balia. Nima mibana abidia. Wachite babidia. Wana angati balia mkene balia mbazukuru. Nga wachite, berisi ngano kuzimu mbibu mkwana watu. Wewe wanika wakula titu inasini. Usamansani. Katituko zetu tia. Mama kikichicho choka chegambi. Kikasente kubonji iza. Andi chechiche kukame zemi edo kwezo. Izemu habane chuche basoro kule. Basoro kule mangane bafa. Kale mama. Kanka kuminki lise. Kale si. Tendi nasuna. Kosane Ruzindaza Jonas. Gwena kumaze. Marina Murumba. Saharu Shaban. Nono. Yani. Anisha. Polynix, Nabifo Caroline, Sylvia Wamara, Nanda Joy Esther, Nabira Narugo, Sheila Powers, Pretty K, Jovia Birungi, Esther Nakauli, Mwebale Kulaba, Mwebale Kugoberera. Mubirabye, tugenda kubanga tukwatagana ku lunaku lugenda kubeera lwa kusatu, nebyansi byagweera. Promotion ya fe mujijukire kuko myawo kutusa waka joraga obajobera tofayo oba wafanana watya oba watya ewaka wewaba ewamwe fe promotion digital do ya kisera busera mujijumbire mwebala abankubiddeko tujja kubanga tuongera okwogeza empereza za fe na jamunaba muri kale Abaros Construction ku 0788888 ana musamu 1095 bakuzimbire nyumba mwatu nawe uwe yagale nzemba amasibula naye mufune cho kuyiga musho ya feyalero e le makula bakuleka wabula manya nti mama wange bwe mamuteresa akasente nkamuteresezza ntya nesiga ntya era manya ntya ntikati arabika ya waba yava kumulama banye nyo bateresa ba mama bamwe ne baganda bamwe ne batazija naye ate mu 10 walona aba abatano abataba bako mlamwa so mubelebe gendeleza bino sometimes babituse ku muntu omu kati namwe okadde n'obukadde musobole okyewala nze segawa molishit